What is okusiiba? Wangi? Is to fast. And what is to fast? Okusiiba. Ate okusiiba. Bulijjo njagala nkuyigirize nti oli mwoyo. You a spiritual being, oli mwoyo. Gamba ndi mwoyo. Lindako bw'olifa ogenda kweraba nga oli mwoyo. Abamu oyagala kumala kufa otegere nti oli mwoyo. Naye oli mwoyo. Guno omubiri si ye gwe. Oli muli munda. Ate nze neewunya oluusi. Oyigenda n'oyogera ebigambo n'otubuzaabuza. N'ogamba omukono gwange gunnuma. Omutwe gwange gunnuma. Gwe nannyini mutwe oli ludda wa? Gamba ate mmanyi gye ndi. Neekonya ekigere kyange. Gwe nannyini kigere oli ludda wa? Weemanyi oli mwoyo naye tubuzaabuza buli kaseera. Oli muli munda oli mwoyo. Haleluya. N'olwekyo era bw'olifa ogenda kweraba nga omubiri gwe guli awo mu ddiiro gwe oli wano mu bbanga. Ky'olaba n'omuntu eyafa oba maama wo oba kitaawo oba muganda wo abaafa baabaziika emibiri gyabwe giri eri gyavunda dda. Olira naye atajja ekiro n'ayogera naawe. Oli omulabyeko omufu oyo? Najja n'ayogera naawe ate ebigambo bya ddala constructively n'ayogera naawe. Amiina. Kati oyo gw'olaba yeyo yennyini omubiri gwe yaguvaamu n'avunda naye ate yakyaliwo. Kwegamba ali awo alinda judgment olunaku lwe banaamusalira omusango ayenjeera bwejeezi. Ajja atawaanya abantu atawaanya baganda be. Naawe bw'oli kufa nga tofiiridde mu Yesu n'ojja n'otawaanya tugenda kukookya akabina ako tulabe. Gakulebye okufiira mu Yesu n'owummula mu kifuba kya Ibulayimu n'owummula n'olinda Yesu. Haleluya. Kaakati nno omuntu abeera mwoyo ate omuntu tofa obeerawo emirembe n'emirembe. Akajanja kakuzaaza kokamanye tokyaddayo butabaawo ogenda kubeerawo emirembe n'emirembe. N'olwekyo ebiseera ebisinga tubadde tuteeka nnyo amaanyi ku mibiri gyaffe na bintu eby'omubiri naye omwoyo yennyini nga tetumufaako. Kye ŋŋamba osobola okuba nebbwa ku mukono gwo oba ku ngalo yo toyinza kwebaka nalyo. Era ogenda n'olijjanjaba n'ofuna pulasita n'eddagala n'oteekako n'osibako pulasita toyinza kwebaka na kiwundu nga tokijjanjabye. Naye osobola okwebaka n'ebiwundu ku mutima okumala emyaka 10. N'osula nga bikuluma nsula okaaba. Toyagala kubijjanjaba nti wabeewo abejjanjaba oyita Yesu jangu onzijanjabe ekiwundu ku mutima mpulira nfa. Tewali. Kwegamba we don't care about the spirit. Tufa nnyo ku ki? Ku mubiri. Naye ng'ate omubiri gwakukoma ku nsi kuno. Naye omwoyo gwo gugenda kubeerawo emirembe n'emirembe. N'olwekyo njagala kusooka otegeere nti laba mu kitabo kya Engero. Wali wasomera Bayibuli? Very good. Engero essuula ey'okuna olunyiriri olw'abiri ye Proverbs 4:23. Tuli mu Ngero essuula ya 4 lunyiriri lwa 23. Lugamba nti onyiikiranga nnyo nnyini okukuuma omutima gwo. Onyiikiranga nnyo nnyini okukuuma omutima gwo gwe mwoyo gwo. Lwaki? Kubanga omwo mwe muva ensula ez'obulamu. Kubanga omwo mwe muva ensula obulamu. Omwoyo gusobola okuwangaza emyaka mingi. Omwoyo gusobola okusala ku myaka. Emmere ennungi si yekuwangaaza. Terobanyi muzaze twali abavubuka bana katulina eddalo lingi nnyo awo emirembe gy'Amiini awo edda. Kunywa mwenge, kulwana mu bbaala, kukuba bikonde, kinga bye bitunyumira. Bbaala ku bbaala. Amiina. Omanyi Sitaani akuteekamu ekintu ekibi ne kikunyumira. Haleluya. Kati mufujja eryo yonna ebingi bwe bityo. Nze sisita wange n'akulira enjiri n'endokoka nibavaamu ne bagamba tupiire. Osiruwa tegenda. Wenze kugamba sikuwali eri abantu ogezi wali eri kufa. Amiina. N'endokoka nibavaamu. Naye njagala kutegeeza nti bannange abo abaasigalawo twali bana eddalo lyaffe. Abasatu abo abaasigalawo kati bonna bali ku ttaka. Tegekika omu yalwana nga bwe twalinga tulwana kati yateekayo dda bakuba essasi n'afa.
owokubiri n'ajja omwenge ng'atabira n'akugekolo ng'atabidde n'afa tobera loole nawe. Owokusatu enja omwenge ate alina sente nyingi omanyi bw'oba oyo kulya omwenge tejyakiba. Siriimu n'amukwata naye ateekayo kati nze ndi ku nyongeza ya myaka ate nze nandibasooseyo kubanga nze nali nkulembera ekikoosi. Kitegera kye ngamba? Ekimpangaziza si mmere nnungi si ssente naye omwoyo gwange gwakyuka. Haleluya. Singa nange omwoyo wena gulekera sitaani nga bali singa nateekayo. Nolwekyo care about your spirit kubanga omwoyo gwe gukola obulamu. Is the spirit which makes life. Amakulu gategeera. Nolwekyo mu kusiiba kuno njagala nnyo okwate ku mwoyo gwo nnyo okulabanga gugenda okukolera obulamu obupya gy'okoma okukula mu mwoyo gy'okoma okukwatagana ne Katonda gy'okoma okulaba ebirungi. Haleluya. Amakulu gategeera bulungi. Kaakati njagala tulabenge okusiba kutegeeza okutta omubiri oba okunafuya omubiri n'ogumma emmere n'oleka okola ki? N'okutwala ewa Mukama Katonda. Si kugumma mmere yokka, ogumma buli kintu kyonna ekiyinza okunafuya omwoyo gende wa Mukama. Amiina. Byonna n'obimma omubiri n'oba nga gunafuwa. Bwe guba ogw'amaanyi gusaanikira omwoyo. Genda mu kitabo ky'Abagalatiya kwanguya kulage. Galatians essula 5 olunyiriri wa 16. Tuli mu bbaluwa ya Pawulo gye yawandikira Abagalatiya essula 5 olunyiriri lwa 16. Olunyiriri lwa 16. Naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo. Kale temutuukirizenga kwegomba kwa mubiri. Tambulira mu mwoyo. Tojja kutuukiriza kwegomba kwaki? Kwa mubiri. Lwaki? Olw'ekumi Mama tojjako muzindaalo. Kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo. N'omwoyo nga guwakana n'omubiri. Simanyi kiraba. Omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo. Oyinza okulabira ekiro ng'oyagala okusaba. Buli mu mwoyo gw'oyagala okusaba naye omubiri ne gugamba togeza n'onzija mu bulangiti mbikka mangu. N'obeera mu buliri ng'oyagala okusaba naye nga tosobola kufulumamu. Kyokka bw'wabaawo eky'omubiri oli n'akuyitirira ssente zo omubiri teguyinza ganze nyongeraako bulangiti era bwe kugamba bwe gusamba eri bulangiti w'omazirwa ssente zange kubanga ssente zigenda kuyamba mubiri ne bwe bituuka eby'omwoyo nga gukufuga. Haleluya. Bwe bituuka okusaba nga guganze enkooye sabayo ebigambo bibiri nze njayuuya. Ogamba otya? Kitaffe ayogwe nga weebaka. Kyokka bwe gutuuka okuyomba nga gugamba nze nina ebigambo wali olabye yayomba n'ayayuuya. N'agamba wa ayinza okuyomba n'ayomba ne gwayomba essanga agenze n'ayomba n'ekkubo. Lusajja lusiru tewutege temuli magezi bakubuza luba lwagenze mwana wattu naye temuli magezi. Naye bwe bituuka okusaba ebigambo bisatu ng'okoowa omubiri gukusika ne gukozesa ebyakwo. Amiina. Kubanga guba gw'amaanyi. Haleluya. Era ntera okugamba abakyala bafumbo olina eryami lirokole naye nga lindiro lyakukoona mmere mande ku mande teryagala kusiiba. Naye bwe balyagonda litya lunaku lumu bajja kuleetera abaana birizadde ebweru. Kubanga omubiri gujja musika ku bufuge akole ebisobo. Haleluya. Gwe ng'omwoyo omwoyo gwo munafu nnyo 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 okusinga omubiri gukusinga amaanyi kankubule kubanga gwo guli ku nsi yaagwo. Haleluya. Okuggyako osise omwoyo guno n'ogutwala mu nsi ey'omwoyo nagwo ne gubeera energized ne gwambala amaanyi okusobola okufuga omubiri. Amiina. Omubiri ne gugamba nze njagala booyi nkooye obwasinga njagala booyi. Amiina. Bw'oba ow'amaanyi mu mwoyo n'olyoka okuba oli ogamba tereera mangu weebake. Naye omunafu agamba atya okke tugende. Mukama yeebazibwe.
kira wansi tulire kubanga ebyo byolekanye mulemenga okukola ebyo kubanga ebyo bikoze eki byolekanye. these are contrary to each other byolekanye buli kimu they are contrary kitegeeza ki nti biwakana tebisobola kwaguliyinga ekimu kyekifuga kino wakyo bwe tuba mu nsi ebintu omubiri gwe gufuga n'olaba omuntu n'anyowalaki abasoda bamugamba lekeraawo omwenge ekibumba kivunze naye nga tasobola gulekayo lwaki omubiri gumugamba mpanze mpampa. Haleluya. Kwegamba omubiri nga gukusikane gukozesa ebyagwo oluusi nakoze ebyakibi. Amina. Kakati nno tebisobola kwaguliyinga bwe tubeera mu nsi omubiri gutufuga naye bw'olokoka oli supposed okwambaza omwoyo gw'amaanyi gufuge omubiri. Onoogwambaza otya nti omubiri gunafuye omwoyo gufulumye gugende wa Katonda gulye emmere. Amina. Waliwo bangi musiiba naye temusaba temusoma Bayibuli wabula kuki kulinda kusiiba olukuka gundi emmere yange ebulayo eddakiika 3 bwe mwalidde edda yongereko gundi eyange yongerako tonasaba tosomye ku Bayibuli wabula kusiiba busiibi kyokka eyo bagiyita hunger strike. Osiibye okange Katonda akolera ekintu. Waliwo ow'ebyofuzi yasiiba bakole oluguudo. Amiina. Tetusiiba kanga Katonda tusiiba kwefaako omubiri gwaffe guno gunafuwe omwoyo gende wa Mukama Katonda. Mukama yaffe yeebazibwe. Kati yongera wansi tuwulire. Mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Naye bwe mugulumizibwa omwoyo omubiri genda kule 19. Naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu. Kaakati mu mubiri muno mulimu ebikolwa byenjagala by'olina okutta ebibadde bikuwaliriza okukola ebiso. Mubiri mulimu ki? Bye bino obwenzi. Mulimu obwenzi. Empitambi. Oba empitambi eki? Filthiness. Oluganda simanyi baluvunula. Okay, genda mu maaso. Obukaba. Okusinza ebifaananyi. Ebyo ebyobusamize. Okuloga. Atyo. Obulabe hatred obukyayi. Okuyomba. Obujja. Obusungu. Empaka. Okweyawula. Okwesalamu. Ettima. Obutamiivu. Ebinyumu. N'ebiringa ebyo nsooka okubabulira. Obusungu byonna n'olaba ne kamunyeera kalina obusungu n'enkoko erina obujja erimu obwenzi erina enkoko zaayo awaka. Olabi kaakati bw'oleeta akakoko okajeggomba okaleetedde okasibye ebyayi nga tonnakasumula n'ekalengera nga yakabuukidde dda eba eguddemu omuzimu gw'obwenzi. Genda ogigobemu omuzimu gw'obwenzi kale. Amiina. Yo erina endowooza n'omubiri. Kati omubiri guno tegulina control. Omubiri kyegigamba kyegenda nakyo. Naye ffe omubiri gwe tugamba nti owange waliwo akawala kali gw'omwoyo guba ogw'amaanyi ng'okugamba gwe mubiri tereera. Haleluya. Muvubuka gw'omubiri bwe gukujagalalako naddala ku makya nga gujagaladde gukuma oluyi lugambe wummula yitawo tugende tubulira enjiri maako. Kubira mu ngalo Yesu. Amiina. Oyo gwe bayita okufuga omubiri nga tegukozesa byakwe. Toyinza kufuga omubiri okuggyako ngo omwoyo gwo gwambaziza amaanyi. Haleluya. Kaakati ky'oba olaba nti bw'ogenda mu Abaluumi, genda mu Baluumi maako. Abaluumi essuula ey'omusanvu oluye 15. Tuli mu bbalwa y'Abaluumi essula 7 lunyiri lwa 15. Kubanga kyenkola sikimanyi. Kubanga kyenjagala si kyenkola. Naye kyenkyawa kyenkola. Maka abafaana bwe batyo nga kyoyagala ekirungi tosobola kikola wabula kyokyaye kyokola. Waliko emikono mazima. Bagagamba ffenna. Nga wejjusa
mukyala gw'omufumu n'osandabula omusajja n'omufuma n'ovuma bw'amala okugenda n'ogamba nnekala omusajja mbadde nvuma waaki. Eringa munda omwoyo gwe tegulina maanyi kontrolinga mimwa. Emimwa ne gifuluka ne gyongera yagasiya. Haleluya. Otyo ikira wansi. Naye obanga kyesaagala kyenkola nzikiriza amateeka nga malungi. Kale kaakano si nze nkikola nate, wabula ekibi ekituula mu nze. Wabula ekibi si gwoba okikola, wabula ekibi ekituula mu ggwe. Ekibi ekyo kituula wa? Kubanga mmanyi nga mu nze gwe mubiri gwange temutuula kirungi. Mubiri temutuula kirungi, omubiri tegulokoka. Omwoyo gwe gulokoka, omubiri tufuga mufuge. Gwe okusigala nga bwebiri era muggulu tegugenda gendayo, gugenda kusigala wano ku nsi. Yesu bw'alidda nga twambala omubiri omulala. Amiina. Nolwekyo mu mubiri temutuula kirungi, mulimu kibi kyereere. Kaakati no bw'ogenda mu ssula y'omunaana agamba atya? Olugiri lw'okumi. Balwa y'Abaluumi ssula 8:13. Kubanga bwe mugoberera omubiri mugenda kufa. Kasita onoogoberera omubiri kyegugamba ng'oli munafu, ne gugamba njagala boyi n'ogenda, ojja genda oyenda siriimu akwata oteekeyo. Omubiri bwe gubaako waya ne gugamba nze njagala kulwana, ojja kulwana bakufumita ekisoofe. Bwe gugamba nze njagala kunywa ku mwenge ng'onyoola ki nga kibumba kivuunda ng'ofa. Bw'ogoberera omubiri kyegugamba gukutwala mu kufa, kubanga gwe enkomere yayo kufa, omwoyo tegufa. Amiina. Otyo naye bwe mufiisa ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo. Naye bw'onaafiisa ebikolwa eby'omubiri byetuli mu Galatiya olw'omwoyo, omwoyo bwe gusobola okubitta. Kubira mu ngalo ekigambo ekyo bwana wa. Kadde bw'akagamba otuulire. Naye bwe mufiisanga ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo muliba balamu. Mugenda kubeera bulamu. Lwekyo omulokole omunafu osobola okulabira ebizibu mu bulokole n'okusinga ow'ensi n'ojulira n'okuva mu bulokole. Naye omulokole anoonya Mukama Katonda n'anyambaza omwoyo gw'amaanyi, ogenda bugenzi mu maaso buli kaseera. Haleluya. Gamba mubiri gwe tonnimba, oli wa ku nsi kuno, nze ndi wa mu ggulu, tojja kunfuga. Okirabye ekigambo ekyo? Njagala omwoyo gwo gwambazibwa amaanyi lunaku lwaleero gusobole okufiisa ebikolwa eby'omubiri. Yongera Abakolosaayi tukinyuke. Colossians essula 3, bayita Abakolosaayi essula 3 olugero lwokutaano. Tuli mu Bakolosaayi essula 3 olugero lwokutaano. Kale mufiise ebitundu byammwe ebiri ku nsi. Mufiise ebitundu byammwe ebiri ku nsi. Obwenzi. Wulira muwala gw'omuwala, obadde munafu, obadde n'akaleezi kakutawaanya, kali awo bakayita ka Henry. Oba oluvamu okusiiba wano n'ogenda n'osiibulukukira ewaako. Bwati omuwala bwe yatugunyumiza, twali munakwana naye ng'omulenzi yamunona ku kyaki, ne bagenda ne basiibulukuka. Kale n'olaba okusiiba bwe kuba bamenyerewo bwereere. Naye kaakati ogenda kaweereza message, ne kaakati solinda nawula nga tuvudde mu katikati. Kwata simu kuwadde chance, teekamu simu oteekemu message, Henry ndi mu semina enansana nfudde. Wakiwulira? Mugambe nfudde, ebyange naawe bikomye lwaleero nafudde. Bwakubuuza maama ofudde ki, ng'omugamba abafute boogera ndeka nafudde. Mujenye omuwala oyo mugambe fa olwaleero. Ofiira ddala omubiri gwonna nga gwafa kakongoliro. N'ebino by'osanga wali akasajja ne kakubako kabina, omuwala n'okubuka. Omubiri tegunnafa, naye yafudde. Ne bw'omukubako nga akuba ku kipaapaali talina kyawulira. Kwera mu ngalo Yesu wafumba.
amira mufiisenga ebitundu byammwe yogera tulire obugwagwa bwonna bugenda kufa ate okwegomba okw'ensonyi omululu omubi n'okuyaayaana kwe kusinza ebifaananyi atyo olw'ekyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana batawulira era nammwe mu ebyo mwe mwatambuliranga edda bwe twalinga bwe tutyo ng'emibiri gitufuga nga tukozesa ebintu ebisobu kyola teweegomba bantu bansi abo emibiri guyinza omukozesa ekintu kyonna n'ateekayo mu ttaka alina ebisente alina sente nyingi naye afugibwa sitaani n'omubiri essaawa yonna akola ekintu ekisobo ekimuyingiza ettaka aleluya kirira wansi bwe mwali abalamu mu byo naye kaakano era nammwe muggyeewo byonna obusungu gamba tebusulawo olwaleero ate ekiruyi ettima okuvuma okunyumya ebyensonyi mu kamwa kammwe ebyo byonna tugenda kubyeyambulira ddala olwaleero omusaayi gwa Yesu ogenda kuyita ku kwambule aleluya amen otyo temulimbagana mwekka na mwekka genda ku 12 olw'12 kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda kaakati tugenda kwambaza emyoyo gyaffe kubira mu ngalo Katonda waffe Yesu agenda twambula omwoyo mutukuvu atwambaze kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda abatukuvu era abaagalwa omwoyo w'ekisa obulungi ekisa n'okusaasira obulungi okola bulungi olowooza bulungi oyogera bulungi okwewombeeka obuteefu ye meekness obuteefu obuwombeefu okugumiikiriza ate nga muzimbiikirizagana era nga musonyiwagana mwekka na mwekka omuntu yenna bw'abeera n'ensonga ku muntu munne era nga Mukama waffe bwe yabasonyiwa mmwe era nammwe bwe mutyo kweyo byonna era mwambale okwagalana kye kintu ekinyweza okutuukirira era emirembe gya Katonda giramulenga mu mutima gwammwe kubira mu ngalo ebintu ebyo kati ebyo bye tusooka okwambala era kye bayita okukula mu mwoyo